Yes, cool PROJOURN media ate mwatu chadachi amasasi ate nensamba gere binyose side za wali enansana nga bakwata bodyguard wa Bobiwine amanyiddwa nga hayitawa era nga kigambibwa kuba nti omukulu ono abasajja bazze mu drone nga bakambwe drone eziwererako ddala ate ne balabika nti bamuyoddeyodde okukakana nga bamukutte nsonga ziba za mawulire era nga bulijjo nagamba omukutu oli ku PROJOURN media era nga nagamba ekintu kimu osooka nga no liking a video omupya no subscribinga ne tuba nga tweyongerayo naye nga ensonga y'okuwamba abannupu yeyongedde okwata wansi ne waggulu nga bwe nagambye omukulu omu muhonjwa mwatu yafudde ye ate poliisi ne wa report negamba nti omukulu oyo wannupu ow'emyaka 8 kigambibwa okuba nti yaseerera mu kiyigo n'agwa era kye kyamuse naye ng'ate mabegaka onupu yavaayo nekola report negamba omukulu bamutulugunya okukakana jebako mimutulugunya na sobolo kubanga teyasima tuka era nesawa zino uwenjogerera maulire genkuletede onakolwaliro atege gabodegadi wa Bobiwine omukulu haitawa polisi guyavude ya tene kakasanti omukulu haitawa hechamu kwa siza ntiyomu kubaku bamajambere mukuzika ate mutabani omukulu naduli era mumbere yo bulijjo bamunonya ngali saidi zeri eke era olwakomyewo enansana abasajja ne bamulondoola okukakana nga bamukutte naye nga teri amanyi kituufu lwaki omukulu ono bamukutte kubanga ebyannupu ate oba ne poliisi mubimanyi kati ng'ono ow'ekinaana eyafudde ye bamutaddeko nti yali linked ku ADF kati n'omukulu ono nga hayita wa bodyguard wa Bobiwine ye bamutaddeko gwa kuba nti ate y'omu kubakuba majambere naye nga ne majambere gwe bakuba yali asuubizza okutta abannupu bana bonna bafe ngera kutene pisto naye ate ye teri kye bamukola olw'okuba bano be basajja baabwe naye nga ensonga bwe zityo bwe zikyali tulinze tulabe ate balooya bannupu kye bagenda okola ogezaako okubanga abataasa omukulu hayitawa PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.